Yeah, your boy Mwanje Steven aka Kabanana, my friend, my brother, my sister. Thanks for watching my videos on this channel. So I requesting you just to subscribe, share and like. Thank you very much. I'm still bringing you more videos every day, every time, every year, every month. Thank you very much. I love you so. Kaka tujukira bulungi tugenda okukomekereza ekitundu kyaffe ekisooka nga taata akubye mutabani wa Kaama asooka amaliriza omulimu ogwo kalimu kaali katono kali kumbe gwe balekedde akalimu yali alaba nga ogulimu gunene jojebani alayika ali ku mulimu munange babagamye nkuwase eki nze kwesunga kani nga mugambe ebyandeese ebyo ngambye kwamune nkugambye gasiye kati mukazi wattu yasobera kwe kusituka ave wano emboozi yamuleesezza kani nga tayita kitaawe dadi omukazi adduse taata mujje munyambe omukazi olumugambye ekyamaka n'abwaka she has just bwakadi omusiku bwa mukodjabwo nkugambye eki tebivudde mu nnyumba ate nkugambye mugambye wano n'agaana omukazi n'akugendako bugenzi bwotyo jangu mangu mwana mulenzi kusirwa labusirwazi nkugabudde amasafu ogazanyiramu kati genda omuwe sente ez'akameeza omugambe ni gwe bbaawe gasiya yanguwa busirwa labusiru nakyo kiwerekereza ejjinja bana ekyana kyasula oba kiringa maama waakyo obusiru bukulinga obusiru omwana lengera bakututa obusiru nga badda mu byakuyomba be bazadde ababiri kati kumbe omwana adde amanyi ni waliwo ekyamagezi ekyamulese kuba mwami ono yali mukwano gwa kitaawe nnyo yalowooza mu kumuyita aliwo ekigenda mu maaso kumbe bamupangira mwana kati nga tekamuyita kati onyiigira nange onyiigira bunyiigiza onsobedde naawe kino ekintu kino oyinga gana kitandise bwenzika kati kwale ne sente zo alimu amagezi yamuwa sente z'obufumbo no n'amuddiza oluyi saagala kwesiruwaza ajiji kati ate wadde eka n'abigamba taata ani omukazi amukubye abajja mwongera wadde eka n'agamba ono kapiiko abajja mutta naye bannanga abakazi tutomera naye nayina kutomera wenna omutwe okulinga essiga oli awo piipa bupiipi otoyinamu wadde onvuma tonangira nange natomera mu bakazi abali mu nsi muno ofuna gwe kyali kisiraani ono nga tadda ekyekiri owuyo omwana musiru agambye nzimuwadde naga atugire tutegeke tugende tukyale twala erina era wadde naolina kyo amagezi gaveewo otandika okwewaanawaana wano oli okwewonya empya endala yagamba ni oli agambye twetegeke obufumba kkiriza kakani munanga bwe tuva eyo wali omukyala mukulu ajja atambulatambula kyava konkona erudda kali ono yawulira akonkona kumba ali ludda eno owaayo oliwa baaba ajja anoonya baaba we kale kumbe baaba ali eno mu Misuuli baaba oli ku kyeno ali naawe owodde ki ebintu n'ebyo olina okulekera awo olina okwemanyiiza ebintu by'abafumbo baaba engeri gyali muwulu yekiserera ng'omuwulu era mu lusuku yagenda kati abadde agala kuyunja kandiizi kano akasuule ku bijanjaalo omanye ettooke oba ndiizi sukaali ndiizi omusuula ku bijanjaalo afuuka ettooke eryakatogo kali nga mugamba ki ekiriwo kali ngaasooka amugamba ni abadde alina era byali mu kulowoozaako erudda eno engeri eno gyamugambye mbw alina okulekerawo okweyisa nga abawuulu kati amugamba mbw alinayo omukazi era omukazi oyo abadde ateekateeka kulabika niyagala abe ng'amuleeteeka so mbadde njagala nga kyendowooza olunaku lw'olwokumuleeta then mbe nga mbategeeza muperekereko mwannyina
ndi mulavu awulira omukwano gumuli bubi naye waliwo ekyaganya okuguka njagala kiki kati nga mugamba agala muwasa atajjo ekituufu bangirire mutwamu njagala omukazi ono mbe nga muwasa mu butuufu bwe saagala kumala gamuleeta bino byekawundo kakubyedirisa kuba oli omwana abeera waabwe omuwala naabeere waabwe si mwangu wakunyoolayo kumuleeta buleesinga kawundo kakubyedirisa akawundo kakubyedirisa nemusoke tutekemu akasente omukazi ajafuna ono abadde agala akikole mu ngeri emu b'endala ekyogenda basooke babe nga bano bagendeyo nga bannyina bulungi sia kayogwe basooke bagende babe nga boogereza maama n'omukolo guno gube nga gusobola ogenda maaso n'okulekani gulowoozebwako olina zero gyemumanyiko yonna nze kati yamugamba ojja kuddaano olabike nti otandika kunsudyamu simanyi omuwala biki naye ng'omuwala si wo yamugamba nti olabika olina kyosirikidde oba olina kyolaba ku nseera ekibi okyogera munange byabakazi bizibu ddeno ne weesudiyani wuwo kati ate nga waliwo n'omulala amanyi nti wuwe nga waliwo n'omulala atamanyi nti waliwo abalala balowooza ne bamwagala era nga ye alowooza omukazi ayinza okwagala abasajja 10 kyenkanyi nga buli omu amwagala ng'omulala era ng'amusanyukira ng'oli kwegagwe n'olowooza gwe gwe bayagala kaakano we tuva eyo nga tujja tudde ewa mukyala wa mmye kyala ali wano tugenda maaso ne firimu era tuba tuli awo nga mmye ayingiddewo mmye bw'atuuka eri wansi mu kisenyi asobola kwekanyambeera kati omukyala yamutunulira ng'alinga atamumaliriza kweni ate omukyala oba abadde ki negwatakuwa abangi kati nga mugana ebintu bino bikusobedde kiki otagala olinga okutagala otandise okulekani ontamira ddala banna abalina amagezi bakola ebintu ebijja mumagezi tosobola ki naye gwe nagamba ebintu nebikulema okulekani otuukiriza ekintu ekituufu ekirina okukolebwa yemmye ye kati omusajja anda situka ntya negenda kubo kati ye alabanga omusajja ono omukulu mu mbeera mwali tayinza kwagala kugenda maaso nakulekani yasituka agende ku buko tayinza kugenda ku buko ebigere mbwayagala kulekani ayambibwa obuko bulwa bwe boogerako ono omukazi yamugamba bw'oba oyagala okulekani oddamu amagezi oba ofuna mu bino ebintu bya kitawo bye yaleka oyina kulekani weekwata ku mukoddomi wo oyo agenda okuwasa muwala mwannyoko yandize ku saidi yange kati yeewuunya endowooza ye yamanyi nti yeekola era alaba omukyala ono engeri gyayogeramu ebigambo alinga atali ku saidi ye njagalulayo omukyala mukoowunya eribba engeri gyakolamu ebintu byekyava esitukira ye mukiibi mmere original names n'atambula nga ddamuli mwami muwumba tuutu buli pulani gyayiye eba emuteeka mu matigga wali obaddeko abo nga buli kyokola tekivaamu makulu kaakano munange bwe tuva eyo nga tujja tudde wa maama wa NSEERA yafuna abagenyi abave wa musajja mukulu Kabanana kati bamwebaza okuuma ewaka ngero manyi abantu abalina emboozi empanvu babanga banoonya engeri gye bagitandikamu kati nga muga munange ebigere bino byolaba maama waliwo ensonga ey'essimba etuleese era nga nkulu nnyo mu lujja luno ensonga eyo fe tugyagala nnyo waba tuba tusaba naawe otukkiriza ensonga ki nga mugamba nsooka onnyonnyonnyole kati nga mugamba naye mu kika kyaffe twagala kuwasa ale munange yinze ŋŋaana muwase anti munange olabika totegedde kuwasa kwe tuliko twagala kuwasa omwana wa wano ono omwana wo ow'obuwala ndaba temutuuka bulungi omanyi omuntu ng'alimu olubibbi ensonga gyogera gyebalama kati nga mugamba ekituufu kiri nti twagala kuwasa NSEERA
obwedde mwagala kuwasa kale kuzannya ekibajja eno yonna ne mumpuguma ne mwetolola ekyalo kyonna ne musibira wano nga wewali omuwala gwe mwagala okuwasa. Abawala abali ku kyalo eri abakatuuse enkanga eziri ezidibidde ku nzija zo lwaki simugenda ne muziyamba? Akyali muto tanaba kwetuuka. Omwana owange muto era saagala omwana wange mu second defilement. Omwana adda na ku ssomero nja kubasiba. Amati no mugende omu. Iremba mwagala okuwasa mugende mwasa abantu abala. Ne munange mama ensonga eno omwana nga tulaba akuze mwana asiba n'enviiri. Omwana n'ebbere ligudde. Omanyi kakati ebyo kyebaba kyekyabaleese mu nviiri. Akaseera ako kumbuza akaweddeyo. Taata entebe yange togikadde yagiveeko gimenya. Mwaka ogujja ddayo ku ssomero. Yabagamba ni mugende mugezeeko abalala omwana wange agenda kusoma. Kaakati nno omuwala akomayo akatamanyi ni balamu be bava wano. Maama abagobye. Kati yakomawo akaalakaala. Kyava amuyita. Ddala kyabuvunanyizibwa nze okunfumbizayo mu bakubuuti. Kati yakomawo ayomba maama yamusindisa agende bakabuuti bamuyita. Nze ekyokugamba nze munnange omukyawo mwami yaŋŋambye musimanye era byonna nga ebiri nze yali yaŋŋamba dda. Naye nga lwaki oyagala okulekani onfumbiza akaana akato kali mazima? Naye naawe kati. Naye naawe omwana oli omusingako emyaka 5 olaba muto nnyo. Fumbiriganwe. Jjukira omwana omuwala. Ne waba yenkana n'omwana omulenzi emyaka omulenzi aba muto ku muwala oyo. Situmanyibwa oba lwaki kyatondebwa bwe tutyo. Bwe kibanga. Era osanga omwana gwe wenkana naye emyaka nagagwekana gwevaayo. Ng'oli mwetisi kamenyo omukazi nga mwetisi kabeza. Kati omwana ono ayomba. Maama okumutwala okumwagaliza akaana kali akato. Aba ali wano ng'essimu ono yagikubirawo. Halo? Nyabo wangi nseera lwaki munsobedde naawe waŋŋamba onjagala tuzze waka ku nsonga y'essimba ate nnyoko najjagoba abateesa b'ensonga wangi maama yakakola ebibi 2 mu sekendi emu. Nti ndi muto. Agambye ki? Agambye ni oli muto ninimu kali kewunya nga bakayita akato ate nga ko kalaba kakulu buli wamu kakulu mu ndabika kakulu everywhere right and center kakulu. Mama kadi yatunula nga yagala mukuba gwe mwana gwe ndilabye gamba obayuka bubayusi tomanyi nti nze maamawo nakuyonsa ebo nyonsa gwe tebakuyonsa okyali wa maamawo. Mwana nno naye afuuse ekyajabu kyava asabula katenize nadde eno. Tulaba kitundu ekyokubiri ekya NSEERA zigenda mu Brenda's video ne kagwa videography awe nyini kafume mukasa road. Kakano munaye mukuveeyo nga tujja erudda mukazi watu ali wano awumuddemu yesenga wammye ono gwe bayita Katusabe Robin original names. Kati ali wano apoye kakana aba apoye muko ogenda okweregerezanga kawala ke kajja kaana ka mwannyina kakano munnange bwakalaba kwe kuwawa muka yamusanyukira omulaba Omudembu omuzi. omanyi Eradde. ng'asooka amubuuza Bulungi. mulamusaakaawo Nganyirira. senga agala nnyo akaana ke mukika. Omanyi munaye mukika muba n'omwana omu asinga okulabika obulungi nga mwenna kwe musibidde olukoba era nga gwe muyinamu essuubi nti ekika kyammwe gye bulijja mulivaamu abaana abatunulako obulungi. Kwega buli omu nga yakula buwe mulimu abatunulanga enkokola mulimu atunulanga obutungulu buli omu atunulanga bw'ayagala ekyo ekika kiba kyadobunkana. Kati nesenga naye kenyini oba bafaanana kitaabwe firimu kegende maaso. Senga we nagamba. Kakati nno yagenda okujja ng'alina ensonga yali emuleese era ng'ensonga eno ayagala kulekani aginnyonnyola mu sengaawe. Era nina okubuukirizaamu. Kati nga mubuuza naye senga muli onzikiririzaamu ko ndiye munnange mwannyinaze gwe yatuzaalira omwana omubalagavu ennyo
era gwe twesigamyeko sinza butakukkiririzaamu kani nga kamugamba wanje kamugamba nti myakali bubi waliwo ekigambo ekiwulikika nga kya buswavu naye ssebo olulimi yakasanga n'akasaba enjawulo nga bw'okiŋŋambye nga kyama yamugamba munange ekintu kino sooka okisirikire kibeere kyakyama engeri muna ekitaawo gye yafa ng'abaana bano abeegaanye ate bw'ogenda n'ogera ekigambo ekyo naawe bayinza okulowooza ni weeyagaliza wekka osobole okuleka ni weegobako banno naye sooka okikuume nga kyama tusooke ebintu tubikwata empola omanyi waliwo ebintu byokwata empola kaakano aba yakavaawo kino kinsuseko ono ng'agamba n'ebizu bimutabudde bino byampuna ebigambo waliwo ebigambo ebijjanga amasannyalaze mumatu ono ntengu tali mu kuperereza kati nga mugamba ndi ntengu kyakoze ono mmye atandise kuba mu muganda bwe manda ntengu mmye ali mu kuba muganda we manda mbadde mmanyi ina oba buzibu ki ntenga kwana nseera bane simanyi nayawadde ntengu magezi ago nga mugezi nyaate wulira mama ntengu temwamugoba wano mwana gwa bulijjo oli musiru bw'otyo simusiru maama kati omudwangufu yakoze ekyesetasa abaana abo ne babagoba wano okimanyi bulungi alina okukwana nse omudwalufu yakoze ekyesitaza naye omumenkufu najjawogera egambo n'awagira oli kati nga muga bulijjo manyi olimu amagezi kati sebo ono mutabani wono ono mutabani wa ssenga ng'agenda mugamba naye mama mwe mwakola ensobi omwana mwamugoba mu kika bwe mumugoba mu kika aba takyali mu kika kyammwe kitegeeza abaana bawala ab'ekika kino alina obbaawula bw'aba yagadde oba mu ngeri y'okuteesaganya kino ekika bannaye kirimu ekikolimu ate ogukolimu nagwo guzibu kaakano munaye mukuva eyo ono ng'ayitawo mpaka waabaabawe ng'ajjaako nkona agenda omuyita wansomera ki ekikweba nirubuubira webakaabaka wandibadde mukazi nandigambe ndi lubuto bamutwala ebintu oli eno omukazi bamututte wangi mukyala omukazi gwe waŋŋambye gwogenda owassa bamutwala wangi kateri kimalamu maanyi omukazi gwobadde owa ebizike bye byensimbi ng'atwala bizike byebiri ebiri bizike agenda ne bamutwala nga tannaba kujjamu omukazi bamuwasanga nga yakujja mudda naye nga tannakujjamu ate ng'abadde akuula bannanga ekimalamu amanye kati kyava ayitawo ekyo naawe oli mukunkubisa mameeme esimu gire ebyo tokuba bya simu omukazi bamutwala oli wano naye naawe oba oli otegera amagezi gakakolwa kati onsobera busobezi kyava jjagikube yasooka najjagikube halo nseera kati nga takubira nseera akubira nseera zije nkoleki nkolewo ki gwedda jangu ono nze amawulire nga kuwadde gwanamanya jangu onsangano tubyogere ebyo tondeeta eyo tobanga oli mupango gwakunkubi ogende nga bankubye oli n'atambula nadda muli akano mukuva eyo omumenkufu nga tasinkana omudwalufu nayiseekeriwa maama ebyo munenadde wa maama ajja ŋŋamba kitufu musimanyi nseera abadde mukuba amanda kitufu wamma kuba nze nkuwagira ŋŋambye omanyi bw'obeera nga oli mudwalufu ne wabawo omumenkufu akuwakira mu nsonga ey'obutumbaavu olabanga ekyamagezi kati yamugamba ninze kino ekintu genda nakyo mu maaso era nange nakirabye mu by'okuddaawo olinde enseera afumbire otandika okuguumiika mukoddomi wo kati gwe kennyini fuuka mukoddomi waabwe olyekobe ng'otwala emaali eyo kole mu lwatu tubwekwika ntengu era okusinziira bintu ebyo engeri mwabimenyekera mwabikolanga ne taata nebabagoba webatyo awo wayise ono yamugamba ni wooliwe kuba ettuufu lyeko kuba oddamu bino byolimu ekkayanira emaali ovuga lya ttaka omudwalufu
ebintu bikyaganza ekyo kyebintu bikyali bizibu nnyo omuwala akyafuusa omuwala tulina okumanya tulina okufumbula akana akakiti kani nga mugamba nekyo ngenda kukuyambako gitamu bwe kibanga omuwala akufuukidde ekizibu ekyo tulina okuleka nenkuyambako tuli bavuka ffenna ate tuli abantu abakuzeemu wali ogezeewo ku musawo inno kati yasooka namugamba n'ensonga ezimu tezibeera nnyangu naye njagala ombuulire wali ogenzeeko ku musawo oba togendangako ku musawo oli mu byakiyaayi kale bangene edda kale oba wali ogenzeeyo ensonga eno tegenda kukaluubirira kubanga ebintu ebisinga ebigaana n'amagezi okuba okutegeera kw'omuntu yenna biba bisaana ne bigendamu amaanyi g'eddogo kubanga eddogo lyo teriremererwa ebyalo teriba byakuteesa kuba kusikambula kabiveeko ebyoluganda kalowooza nga bba waako yekka mu future egenda maaso efaanana nandikwanyani nanjagala niba luwanagana ajja katukolerako naganze nina oli jjajja talemererwa oyo omuwala ali muzannyo oyo yakemoora era nange wondabidde wano mbadde nva kutwalayo bigali ensonga gye nakola esobole okunywera ekyo nekigwa kale naiwe ekiro ekyo naawe oba omperekere oba tugendeka kati tewali buzibu oyinamu ebigali aninamu ne bamutuma osituka tokutte nno ku ttaka ozannya n'okuzanya bamukubye omugongo mwagala kwonoonera mayembe ssebo tebakubayo mugongo kakano omusajja mukulu aba ali wano ali ku fenapo ye nga kakazi katu tekajja bannaye kamwagala ono gwe bayita nakyejwe Julie Ruth ali eno kati kali oli kumiwula naye nange onsobedde naye nonyiikadde ki naawe bebi leka bebi liya muli twala eri naye va mubyokwenyiizanyiiza obusungu obusonde obukyangira awo mumba ababa obusungu obusonde oba byosazeewo kunsasula ebyo kati ki kyenkusasudde omanyira kati oli wefuulafuula nomba onfa kumbe tonfaako nakufumbirwa nakitegedde bagenda kuwasa genda mu bufuba obaawo takusanga wano nze towandekaawo dda byonna byennakola mukwano naawe ne bannange lwaki naye naawe obeera mu bintu ebyo nekaaba leka tonkaabaniriza muli ne banenga nkwagala nnyo naye mukwano naye lwaki naye ombonyabonya toyina nabyonjagano olyokodde akaana kali akatoli okufumbirwako kati akakaana kenzaala obuzaazi omanye abakazi balina emize omuvubuka naba yenkana naye emyaka kabakaana kato kalikiriza byeggamba lwaki okkiriza byowulidde ndeka naawe ebyemirembe jankatule kati oba oganye ebyemirembe kali jankutwala ewa ssenga kati nga mugamba ssenga omanyi ssenga yamaliriza ensonga ezo gwe bayita ssenga ow'ensonga kati kamuga jankutwala ewa ssenga ew'ensonga munnange kakati mmye ng'aleeta munywanyiwe bali ku mission oli yabagambye olugoye wabula ensi eno ejjudde ebikolobero ne weebuza oba omuntu aba afaaki ebyobugagga by'omugenzi ebikutunuza ng'ekizibu ekizibiti laba mmye kakati mmye ono nasigala ku bulinzi yanguwa nabba essaati olumala okubba essaati nga tusibira wa ssenga lwansonga mu bantu bonna abanneetoolodde kati nga mugamba ssenga munange mbadde nzize abantu bonna bembeera nabo munange nkimanyi abasinga tebanjagaliza kaabe maama era gwe gwensinga okwesiga kati so maama ayagala nfumbirwa akaana akalenzi akato kali ono kumba awulira ejiya zonna bazikuba ziddawowe
Ani oyo? Kali ngani? Oyo Liza. Nzo gwenjagala Lizard ono bamita Lizard konkome. Nene abakazi batumire otumere konkome. Era desi. Konkome lino teri? Masunde. Lijudde ebikolobero ina na mabala kwe konkome liba ne bale ddala. Ne kati elijudde ebikolobero. Lisiwuuka. Ne libanga erisiba mu ttosi. Kati senga yamusanyukirako nnyo. Ebintu by'omukwano bino omwana omuwala bw'aleeta omusajja wa senga. Senga asanyuka busanyusi yeemulugunyizeeyo manju mu bisenge. Okusajja gubalise tetwamutegedde. Ne munanga omukyala gw'aba asiimye omwana gw'aba asiimye. Era mbadde nsaba oba onzikirize. Kuba wandeetedde wano. Kitegeeza gwe wasinza kaakano nsonga zino. Yagenda maaso n'alabika okuba ni senga amutegeeza. Tusigadde tunabitambuza. Ensonga eno nga bw'erina okulekani etwalibwa nga yasimba. Mwala ondeetedde essanyu ku makyako. Kaakano munange senga yasanyuka. Mutabani. Anti Malungi ge mumpadde. muwala we amuleetedde essanyu ery'amaanyi. Ku matama. Era senga abadde aludde okusanyukamuuko. Naye Gwe nno omuntu aseka n'alaga dental formula yonna. Amannya aga wansi n'aga waggulu aba asanyuse. Era weegenderezanga nnyo plastic smiles oli amwenyawo katono. kale bwengezaako mugamba nti oba kino oba tutuuse. Naye nabo n'abavubuka b'ennaku zino balina olugezigezi kale alandise kuwaaba ate nanjula wadde okukyala. Kuba kati kuno okukyala kwazze kwayita okw'ekiyayi wasenga bazze lwampaka. Balina okukola kukyala then okwanjula naye n'emikolo nagyo baagigezza bannaffe balimba. Efirimu egenda maaso. Bannange kati sebo yamwawabire wasenga mutamukkiriza knocking. Don't worry. Just a moment, you'll be knocking. You'll be knocking. Omuyaya alidde ebigundi one esente za munne. Mutegeke akachai. Within a minute, somebody will be knocking. Akalenzi kakityo. Genda kulwana nnyo. Kati ku lugambo lubadde lugenda maaso n'ekityo. Akaana ako bajja kulayika okuba ni kwegamba banoonya engeri gye bayinza okuleka ni bakajjawo. Kwegamba okalemesa okakasiza ddala embeera eno kagivaako. Kale nno bwe tuva eyo ne tuddayo mu ssabo. Muganda wange we baatugoba. Kati ono gwozze n'ekiki kino ky'oliisi essabo lyakutuuma temanyi mwagala kulwaza amayembe korona. Simulese ku social distance. Ne mu ssabo waliwo congestion. Luno jjajja. Olugoye lwe luno lwoleese nye. Lwe asayizi ezo zayambala. Temuleeta engoye z'abandi abalala. Kali nga baluwaayo. Egenda maaso nagamba ezigenda mu Breeders video ne kagwa videos kavume mu Kasa Road. Njagala olugoye luno ngenda kulukuwa jawo. Kali nga mugamba olujjemu. Buli bwakutunulako agenda kuba buli wakulaba alaba ggwe. okisege era endungi ogera kugireka wano esigale naye onosobola zikuuma kuba saagala oddemu kujambala kikwaso saagala oddemu kugitunulako njagala obenga otunula kweno okisege gyoyambala ogera okusinkana okumubiriita okisege Jajjamwa pulani buli kimu nga bwe kirina okuba. Efirimu egenda maaso. Kwata tunulako alabira ddala n'asooka ekula ayiwamu olugoye asanyuka yajja akkiririzaawo. Jjukira eri baavudde bateesezza. segera kuma Gwe naye toyogera oyogera ky'olina ensonga ekulese wano. Oyayuya waakayuya ani ng'okuba amalusu. Nkusimbemu omuti owulirewo obalirewo n'ebibala essaawa eno. Manyira era kumaki baasi efirimu yiino
Mutaka kyava akwata erudda kyengendo bw'akwata erudda kale okamanyi tosobola kamanya baluyita oluhinniko kati yamuwa oluhinnyiko oluhinnyiko teekawo engalo kati waliwo omukono ogufulumya teeka muwogo sikalobola kajeyo kakwate osegede buli kigambo kyonooyogeranga ekyo tagenda kuddamu kulayikani akukayanya ngawulya eddoboozi ki esenegere teweerabiro omugoyongo nomwakutunako alabira ddala nga ki alabira ddala omuntu ow'enjawulo omuntu ow'obuvunanyizibwa osegedde ono ne balyoka bamupakira ebigambo byonna yetegekera kwegaalwa ekintu kyowulira nga jjajja ayogera gwe mufaananyi n'otandika okwolezaawo ekiddako oba abakyala bano katonda yabateekamu kiyalabbi kubanga bino ebyokuloga n'emmindi byabanga by'abakyala nga baloga abasajja ebintu birina engeri gye byakyukamu edda abakazi be banoonyanga abasajja naye kati omukazi omusajja yali mu munoonya